Mutukako nga mulaba. Lwaki abantu balowooza maama wo ye yaloga taata wo? Maama wo oba step mum wo? Step. Lwaki abantu balowooza nti mukyala wo ye yakuloga? Anti bwe tumala okutambulako ebbanga eddene mu basawo, naye tewambuulidde biki abasawo bye bagamba. Nga basonga awantu watya? Wamu. Wamu. Ku mukyala wo. Nga bagamba mbu ki? Owaayi. Gamba. N'abikola bubi omwagale n'oziba amaaso. Kwegamba ffenna nze nange simanyi byatusobera. Kati ono omukyala mwefuna mutya? Namusanga busanzi munnaaye nga w'omanyi era wenkusanga mu kkubo ne nkugamba munnaye ne nkubulira ekizibu kyange. Naye nga munnaye buli omu nga tomanya mpisa ze embeera ze. Bwe nalaba enswa ebuuka nenga akambojjeko kumbe egenda kunnuma ki? Kumbe agenda kunnuma mumwa. I'm so sorry. Ng'ofuna mukazi ng'omutwala wuwo, omuyinamu abaana? Omuyinamu abaana. Abaana bameka? 5. Oyo maama w'abaana bo mukukuutivu ddala, naye kati abaana alowooza ani agenda okubakolerera bw'aba nga yakola ekintu ekifaanana bwe kityo. Kati gwe ku musawo bagamba batya? Abaganda bakinnansi. Bwe baatunulamu bagamba mbu ki? Kati nno abasawo abo kyebabeeredde abazibu nabo ensonga tebajanja, tebagiggusa. Bwakoma bwalaba bwakiraba ate ye aba alowooza nti ate ajja kututabula eri. Naye kati osooka ogambe lwaki otya okuntabula n'oli ng'ate nze olwedde ndi bwe nti. Ye alowooza nti bw'anaakyogera tujja kukola ki? Mujja kutabuka. Naye awo waba wakyaliwo enkwatagano eba teriiwo. Eba teriiwo. Kati awo olabira nti ndowooza ebiseera ebisinga ebintu ebimu tebiba bituufu. Kati ekitegeeza omukyala yali ateebereza nti oyinza okuba olinayo omukyala owookubiri. Osanga. Ye omukyala owookubiri gy'ali oba taliiyo? Taliiyo, taliiyo. Naye just bino abasajja bye mubeerako n'obuwala wala. Ate nga mu nsi muno tosobola kubeera awo nga oli ku mukazi omu paka lw'olifa. Nga tosobola kwogerako na muntu mulala. Tekisoboka. Mu bufumbo bwammwe omukyala ono yali aleetamu nnyo ebbuba ng'alagamu empisa embi nga ki? Ezo nga era womanye eminkudulu gy'abakazi ng'agirina nnyo n'okweraguza. Wamukwatako n'eddagala awaka? Wategeera otya nti yeeraguza? Anti okusinziira enjogera y'omuntu oba omutegeera ojja kundaba kimaafiya oba omutegeera nti nja kufa naawe ojja kungwako aba akuwooninga. I'm so sorry. Kakati naye ate era sitiiru yadde nga ebyo byaliwo, naye era kale abantu bangi tetuganye, abantu bangi ababa n'abaagalwa naye nga tasobola mutuusaako kino. Abantu bangi abakola ebikolobero naye tasobola mutuusaako kino bw'abanga alina kye yali akola nga yali akola nga ye kufuna buganzi ebimutabukira. Bannaye bamaama mukendeeze ku mudagala. Wano omudagala mukyala munnammwe watuusizza bbaawe, newankubadde nti abasawo tebabirambulula bulungi, naye ye okusinziira bw'alowooza mu ndowooza ye ng'omuntu ebintu omukyala bye yamugambanga amuwooninga buli kiseera nja kukukola nti bwekiti bwekiti, muli alowooza nti oba oli awalabika muki mukyala we mukyabeera naye oba mwatabuka. Yagenda dda. Yagendera ki? Yagenda anti kati ate alaba sikyalina kyenkola ki kyemuyamba. Alabika omukyala ono yali yakukyawa emyaka nga 2 3 emabega nga tomanyi. Kubanga n'omulimu nze gwe nali nkola nkomawo kiro sobola kumanya neeyisaayo waka. Kale manye omuntu bw'oba naye osobola okumanya nti naye ono omukyala nga yali teyeeyisa bw'ati, kati nga yeeyisa bw'ati, awo omanyira nomanya nti ono omunange yakola ki. Naye nze nali nga nkomangawo kiro, nkomawo kunaaba kwebaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abalungi abali ku HK Media program gikoze kiro badde ndi bize ndi ne muganda wange ono Godfrey ani Yiga. Yiga ndi ne muganda wange ono Yiga. Yiga ono gwe mulaba mumulaba nga abalaba naye tabalaba. Yes, babalaba mulage. Tabalaba, yaziba amaaso, yali avuga takisi, ebiyitiŋŋana mbu mbu byambu mbu omukyala layika ndowooza yamukoka, naye kale tetuli sure, twagala atubuulire ku mboozi y'etambula etya. Mwebale kutulaba, mwebale kusubscribinga. Bw'oba oli mupya ku channel, onyiga akagambo ako ka subscribe okubeera nga otweyungako. Nsanyusa okulaba. Kale maama. Onansonyiwa okulwisa bannange. Nnyabo. Mbadde ndi busy. Nnyabo, kasita Nga otuuse. kyenkomeza. Oli otya? Ndi mulwadde. Ndi bulwadde, siri bulungi. Kati olumbe lwatandika lutya? Olumbe luno lwatandikira mu kunnumya mutwe maama. Mutwe nga gunnuma naye ng'ate ndaba. Nga gunnuma ne guwona. Nga gunnuma ne guwona. Ne tutambula gye twatambula. Nga tutambula, nga tutambula. Njagala onviire ku ntono, totandikira just ku maaso ku maaso. Baŋŋambye nti wali okola mu takisi. Wali Nali nvuga takisi. Ankolera ku ntebe stage. Ab'oku ntebe bonna bakumanyi. Bammanyi bulungi. Era eyo gye nava ne ntandika okusumbuyibwa omutwe guno ogunnuma ogwantuusa n'okuziba ki? Amaaso. Amaaso. Naye gwalinga gunnuma naye ng'era nkola. Ng'ogenda Gunnuma. n'okola. Nga gukulumira mu maaso? Nga gunnumira muno. Mu bwongo? N'okunsimbasimbangako muno. Ne sifaayo ne ŋŋamba nti oba kiki, nga w'omanyi abantu, oba biki, oba birogologo, oba biki. Nze nga ŋŋenda mu maaso, bagamba kola kino, kolako bw'oti, n'abako ku gundi, entonyeze, ze zitonnya ezo wansi, n'abako ku mazzi gaago, kola bw'oti, kola bw'oti, omutwe nga gugaanye. Omutwe ne gunnuma, kumbe obulwadde ndowooza bweyongera kukola ki? Kugejja. Kugejja. Kati ng'era w'omanyi, tetwakomanga awo, nga n'okutambulako we tukola ki? Tutambulako. Gwe naani? Ne maama wange. Ki ekyakutuusa ku mbeera ey'okwagala okutambulako? Tewagenda kulaba musawo optician ow'amaaso? Lwaki? Tetwakirowooza, omanyi ffe tulowooleza nnyo mu bintu birala. Nga mulowooza nti omuntu akuloga. Aha, era bw'oyogedde. Ne tulowooza nti liyinza okuba ki, kubanga engeri gye gwannumamu nga tosobola kulowooza nti oba kino, nti oba kiri. Kale nga guli abnormal, nga ne womira Panadol teguwona. Olumu eyinza oba pressure. Pressure Ate pressure ekukuba n'ekuba n'amaaso. Kati Abasawo munaayo. mu ddwaliro bagambye batya? Abasawo tugenda okugendayo mu ddwaliro. Nga kirireeti. Wabula Kubanga banaye omusajja muvuga speed naye munyambe nekkakanye. Nzirirayo wali. Mutandise okutambula ne maama wo. Ng'olwo maama omanyi ekikwata ku mwana, maama takola ki? Tatuula. Tatuula. Bamaama abasinga si bonna. Abantu bamugambye omwana, omwana kiki? Ki ekimulumya omutwe? N'obeerawo kutuula butuuzi. Nga tutambula. Bamupiseemu ebigambo. Bambi Mukazi n'amaliriza wattu. ng'agenze. Tutambudde, tuzze eno, tugenze eri. Ate nno ekyennaku twafunirayo n'akabenje ng'ali mu kungomosa. Olwo mwali mugenze wa? Nga tugenda Luweero eyo gye baali batulagiridde. Omusawo. Abasawo be mwasookako baakebera ki? Tebaakebera? Tewaali nnyo kyamaanyi. Tebalina kye baalaba? Tewaali, okuggyako era yo bw'agira bw'ati n'agamba, ha, bano bakuli bubi. Bakuli bubi? Nga takubuulira ani? Teri akubuulira. Naye tujja kukola ki? Tujja kukujjanjaba. Baako mulimu, baawaka, musajja ayagala mukyala wo. Bakugamba Ku gye nga ki? twasookera, balwawo tewaliwo yayogera ku ebyo. Ojjako oli okuŋŋamba nti, tujja mufunirayo ku ddagala, anaabeko, ajja tereera, gujja tereera. Tuba tugenda, ne tugenda tufuna akabenje. Twali tukedde nnyo ne mukazi wattu asooseeyo ku booda, nze muli mabega. Biki nga ogimanyi buno obuuma kwe tulinnya, bugenda bufuna ssuulwe. Mugamba maama. Ssuulwe kyeki? Kale, empewo eno ey'okumakya erina omusulo gwekola ki? Gwezaala. Kati nga bwe guyiika ku kyuma, Kibanga kiba kibisi. Kati ntuuka eno wanyiga muga maama kaneyongereko eyo akuuma kano kakola ki? Kakunyiga. Kanyiga. Kati nali mu ngatto bwe nninnya ku kuuma kano kuno kuba tuteerako engatto neekola ki? Neneguka. Neeseerera nalinnya bulinnya wansi. N'okoona awa boda n'omusimatusi. Ne mbasindika ne bagenda eri maama ayitawo buyisi ng'agwa wansi. Bwagwa. Tewafuna buvune. Nze nasigala ntudde kuli. Naye nga tolaba. Olwo nga sinnaziba nga ndi mulamu. Bwagwa ngenda okulaba wagudde tasitukawo. Olwo ffe tumulinzeeko eri maaso asituke tukole ki? Tugende. Ngenda okulaba tasitukawo ne ŋŋamba maama kiki? Ŋŋamba omukono guno mpulira gunnuma nnyo ne nvaako ne ŋŋenda mu mukime. Kati ngenda omukima ate gwe ogwali gugudde gwe yali asimbye wansi gwe nakwata. Naŋŋamba onzita. Kumbe omukono nga gukoze eki? Nga gumenyese. Gwamenyekamu. Nga tudda ku pikipiki nga tugenda. Abatuvuga twali tugenze, bakojja bange baali banninzeeyo mu maaso nga batutwala. Nga mugamba kojja okujja tuzze naye maama omukono gulabika gukoze eki? Gumenyese. Nga mutuula mu mmotoka omukwatemu, kasita oddira ngabe mukwatemu nga we tugenda. Ngenda ogukwatamu bwe nti nga gugira guti. Nga gumenyese nga ŋŋamba onzita onzita. Era okuva olwo maama teyaddamu kuba na bulamu era ye yafa agenda okumala okufa. Maama yafa? Maama yafa. Awo akabenje kamutta. Akabenje omukono gwamenyeka ne tugenda yonna gye twali tugenze gye bantutteko okunkolako ng'omukono gumenyese. Era bwe tuvaayo ojja ŋŋamba nti tewamutwala mu ddwaliro bamusibe ekiseminti. Anti bwe tumala okuvaayo bwe tumala okugenda eno gye twali tugenda olwo kojja ate nga yalina otutwala gye bagenda omusiba ki? Okitegedde? Ekiseminti. N'alinda mukazi wattu nga w'omanyi era obulu bamale ate okunkolako ate balyoke batwale ye. Ne bamutwala ne tuvaayo nze ne bamutwala ne bamuteekako ekigundi tebaaseekako kiseminti sijja kukulimba. Twagenda mu bano abaaki? Abayunzi. Nga bamuteekako nga bamuteekako nga bamuyunga. Kati bwe tumala okumuyunga nga kojja ŋŋamba Sande eyo ewamu omukyala eri anaamuyunga n'atereera. Nga nedda kojja nze gwe ndaba abayunga bakyamya. Eno bw'abeera ono ng'anaasobola kasigale naakole ki? Bamuyunga anaawona awone. Nga nze nkomawo nzirayo mu kyalo. Bwe ntuuka eyo maama yali mukyala wa Mothers Union mukazi wa kyaki. Nga ngenda mbagamba abakyaki nti bannaaye maama afunye akabenje naye muleseeyo ali Luweero. Nga baŋŋamba oleseeyo waaki? Lwaki tomuzizzeeko ewuwe? Bwe twandibadde tumuleetera ne Katonda ate olekayo waaki eyo? Gamba bannaaye mbadde ennaku zino sikyakola emirimu gyange tegitambula. Nga sobola mwetantala nti kabeere wano nga n'ezinamujjanjaba naaziggyawo. Kati nga basirika kumbe tekyabayisa bulungi nga banoonya ngeri ki yakumuggyayo. Era nali ndi awo nga bamukimye bamuzizza nga bamukuba awo ndiri. Ndaga. Ebyo byonna bagenda okubikola byonna bagenda okumuzza nga nze nkyatunula ndaba. Bwe bamala omuyunga ng'awona. Bwe bamala okumuyunga ng'omuyunzi amugamba nti mukadde gwe wendi amuyungira ndowooza na wiiki ng'ezi. Amugamba mukadde gwe wooli okoze eki? Oteredde. Kono ogwo oba osobola okutandika ng'ogukwasanga mpola mpola. Kakati nga maama ŋŋamba nti banyunze nteredde. Otyo. Kakati naawe sala amagezi olabe ng'oddayo mu tawuni otandika okukola ki? Okukola. Okukola kuba kakati nange munnaaye nfuuse mu ki? Mulema. Mulema. Nja kuba neetaaga obuyambi, kasukaali, yiiyo ddeyo. Olwo nga ggwe ow'omusawo gye mwagenda bakukozeeko owulirawo enjawulo? Ng'okyali bubi? Ng'era omutwe gunnuma gusirika ne bwe gutyo. Nga gukuluma gutya owulira omuntu akuba ennyondo? Bannange gwannumanga muno ne gunsimba muno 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 muno. Omutwe gwannuma sister. Pressure y'amaaso esobola okukukola bw'etyo. Amaaso togazannyisa. Kakati munnaaye. Olumu teriba ddogo munnange. Kakati munnaaye nga maama nga ngamba ddayo okole. Nga nzirayo mu tawuni. Nga nzirayo nga ntandika kukola nga tuyita ne mu nnaku awo enkulu, nnaku enkulu nga tuziggwa. Kaakati omwezi gwalinga ddala guno gwe tulimu guno ogwokubiri, abantu abo bakomawo mu byalo, batandise okukomawo, bakomyewoko abamu. Nali ntise na mmotoka nga ŋŋenda Mbaale, tuli mu jjaamu awo ku makya, noddamu ne gunjiikira ne gunkuba ebbugumu nentuuyana ku makya, n'essaati netandika okutonnya. Kondakita ne mugamba nti omanyi omutwe gunzizeemu, mpulira emmotoka eno sijja gituusaawa Mbaale. Naŋŋamba tugenda kukola tutya, abantu bano bonna emmotoka gye tupakidde tuti, sente zaffe. Mugamba sirina kyakukola, nyinza okutta abantu. Ng'owulira bubi. Nga nfa. Kati ye ngalowooza bya lubalaato. Ne tugenda mpola mpola mu jjaamu oyo nga womumanyi Nammanve, koleeza zikiza, koleeza zikiza, koleeza zikiza. Nga mpulira bubi. Kakati yalaba era yagamba nti olaba, naye baali bantuuma Payire, olaba emmotoka ogizizza wabbali, kituufu omutwe gukola ki? Gunnuma. Olwatuuka wali ewa Antony nga njizza ebbali, nga ngenda ndaba guide awo yali atiika, mugamba guide, njagala driver wano asobola ovuga longo luto, asobola otwala emmotoka eno Embaale, kuba ku stage nali ngituttewo, ze zaali zitikkirawo, era nkimanyi nti weebali. Gaŋŋamba nti weebali, ogenda musasula nti otya? Nga kondakita mwali buli kimu akimanyi nti gwobadde kiri. Mugamba omutwe gunzita, nga driver amufuna, nga nze mukwasa kimunzo nga bagenda. Ng'olonze ate nninnya nzirayo ngende wali ku maaso wali ez'emikono ezitikkira ezijja e Kampala n'ezijja ku Northern Kaleerwe, nfunewo ezindeeta Kaleerwe, kuba nze nali olwo nkwata ly'eggayaaza nzire mu kyalo. Nfuna kondakita awo nga mugamba nti ngenda Kaleerwe, naye onyamba bwe tutuukawo onzijamu, nyinza otuukawo nga neebase, omutwe gunzita nnyo. Nti kale, nga nninnya mmotoka, nga emmotoka egenda tuuka Kaleerwe, nga muzeeyo otuuse, nga nvaamu nga nninnya ezidde ewaffe mu kyalo. Bwe natuukayo sister, natuukayo obudde ndowooza zaali ssaawa nga 11, era nayitawo nga sirina maanyi, nasookera wa mukadde awo ne mbeerako awo. Kati ye mukadde yafa ddi? Awo wonna yali akyaliwo? Awo yali akyaliwo. Ng'awonye n'okuwona omukono? Ng'awonye, ng'akyaliwo. Kaakati munnange tuuka awo aŋŋamba nti kiki ng'okomyewo? Ne mugamba maama omutwe gunnuma gunzizeemu. Agamba ye omutwe guliko ki? Era nsooka nga mbeerako awo nga neebakamu. Awo wali oli mufumbo? Ng'obeera wa mukyalawo nga gy'ova? Nga mbeera awo nga neebakamukko, neebakamukko, tuuka ssaawa nga 12 nga ngamba kaŋŋende eka naabeko mpumule namu. Ngamba kale, nga gundeetedde ne kantoolooze ngweri nengwo nyinza okugwira olugoye ng'olwo nenduluma nti kati munnange owulira ofa obulumi. Nga nfa, mukyala adduse. Kyokka ate ekyo ekyantuukangako oluusi ekyokunzirisa nga sikitegeera, kubanga bwe nazirikanga ng'oli addukanga ga omusajja nfaako, omusajja nfaako, omusajja nfaako, ate agenda okudda nga abadde agudde eri ntudde, ndaba abantu kukola ki, kukuŋŋaana kiki kiki, omanyi gwe obadde ofa, maaso gadde gazze waggulu, biki biki. Munnange ng'abantu banga nedda, musooke mumutwale mu ddwaliro, omusajja mutwale mu ddwaliro, wuno atuuyana nannya, ayinza n'okuggwamu amazzi. Nga banteekako awo, bafuna kapikipiki banteekako nga bantwala kalwaliro awo busookerwako. Ate kiki ono kiki, omutwe gumutta. Nga baŋŋamba sooke tumuteekeko amazzi kubanga ate ono atuuyanana nnyo. Nga banteekako eccupa y'amazzi nga gusiriikirira, nga nziramu nga nkola ki, nga neebaka. Ngenda okudda engulu mwannyinaze n'okutuusa kati nga siraba, amaaso gazibye. Ngenda okwira pozzi Kyensuubira bano bannange we twatuukira nti tebasobola kulowooza nti kasooke tumukebere ki oba puleesa oba ki. Amaaso gazibye, enda okusisimuka mbayita, ndaba kizikiza, bannange bannange eti kiki. Webaka bwebasibwa oti ogenda okudda engulu nga tokyalaba. Nga naye amaaso gakwatamu gatunula, naye ng'olaba nzikiza. Era nga nabo banda ne bagamba ye ogamba otya nti tolaba ate nga otunula. Ne mbagamba siraba, budde buzibye oba amasannyalaze tekuli. Nedda essaawa zirina 6. Kati mukadde yali bweru gye bannindidde balinze bakole ki balabe omulwadde gwe baleese abaatya. Nga babayita nti waayi omulwadde wammwe agamba nti amaaso gakoze eki gazibye naye ate atunula. Nga bajja nti kiki nti bannaye siraba. Bakukubamu ku ttooki. Ng'emmunye etambula. Ng'etambula bulungi nnyo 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 kati. Era we bakubamu ttooki emmunye etambula naye tolaba. Kati nga baleeta. Kati eba etambula etambula ewuli esensinze eki. Anti kati munda muno byo ebirawuli biki? Oba owulira nga waliwo ebintu Munda muno kwegamba kyegatakola kulaba naye ng'ebisigadde byonna. Kuba n'okutemya ntemya. N'okukaaba okaaba. N'okabeera katungulu ng'okasalidde awo. Kakuyingiramu ne kakulukuta amaziga. Annaye kati buzibu ki? Wajjako ekifu ku maaso. Simanyi oba kifu. Kubanga simanyi munnaye. Kaakati nga tutuuka nga baleeta ekitooki ekyo nga bamulisaamu. Kumulisaamu ekitooki nga balaba sikola ki ng'era omuntu tooki gwekubamu. Dokita n'agaa kituufu akoze eki maaso tegalaba. Kati nga bambuuza omutwe gwo gukyakuluma nti nedda. Amaaso olwaziba omutwe ne gusirika. Teguddangamu kuluma okuva ku olwo paka kati. Bino ebipapula ono byakutte byaki? Okuva ku olwo. Bye bino ebya dokita? Ono omuyita otya? Mutabani wange. Gwe omuzaala? Tumuliseeko. Bannange, ono daddy wo? I'm so sorry. Naye kati eno ripooti ya muwala wo Simanyi munnange. Bateeka omwo. Bateekamu ne ripooti y'omwana tufudde. Bye bino eby'amaaso Ezo ebbaluwa. Abasawo bagambye mbu ki egimumu? Alina ekizimba mutwe? Ku bwongo. Eyo si gye bayita brain tumor. Kati bagambye mbu ki ekyaleeta ekizimba ekyo ku bwongo? Tebamanyi kubanga bambuuza. Bwe buno obwongo kye kino wano ekya black ekiri wano. Nga wano mu kafaananyi kirabika ng'ekinene. Anyway banaye nze ebyabasawo sisobola bitegeera but ekiriwo bannange omwami ono gwe mulaba alina ebizibu bingi. Lwakuba nti mukozeeko obudde kiro yeetaaga buyambi bwammwe, yeetaaga financial support yammwe asobole okukola ki okugenda mu ddwaliro bamujjanjabe. Bye tugenda okuba nga tutegeera naye njagadde nsooke manye ku mboozi ye azze ne mutabani we tumuliseeko. Azze ne mutabani we bambi obwedda ya mulinzi. Like ono taatawo ddala real real real. I'm so sorry about that. Yagenda okuziba amaaso nga mumulaba. Era ebyo byonna byamutuukako nga mulaba. Lwaki abantu balowooza maama wo ye yaloga taatawo? Maama wo oba step mum wo? Step. Lwaki abantu balowooza nti mukyala wo ye yakuloga? Anti bwe tumala okutambulako ebbanga eddene. Mu basawo. Naye tewambuulidde biki abasawo bye bagamba. Nga basonga awantu watya? Wamu. Ku mukyala wo. Nga bagamba mbu ki? Owaayi. Gamba. Simanyi kubanga oyinza okuba n'omuntu nga ndowooza oba ngambe ntya obanga alina byakusuubiramu. Nga ki? Nga ye ng'omuntu oba abasawo ng'abakyala. Kye baakugamba kyennyini ky'oba onnyumiza nti abasawo baŋŋamba nti mukyala wange oba lwa nsonga eno. Ye nti ndowooza yateebereza nti nyinza okuba nti nyinza oba omulekawo neŋŋenda n'abalala. Kati akwagala oli muzibe. Era ffenna twakyewuunya, tugamba nze sirabanga oba byamuwabako buwabi nga byali alina okukola n'abikola bubi, omwagale n'oziba amaaso. Kwegamba ffenna nze nange simanyi, byatusobera. Kati ono omukyala mwefuna mutya? Namusanga busanzi munnaaye nga womanyi, era wenkusanga mu kkubo nenkugamba munnaye, nenkubulira ekizibu kyange, naye nga munnaye buli omu nga tomanya mpisa ze, embeera ze. Bwe nalaba enswa ebuuka nenga akambojjeko, kumbe egenda kunnuma ki? Kumbe agenda kunnuma mumwa. I'm so sorry. Ng'ofuna mukazi ng'omutwala wuwo, omuyinamu abaana? Muyinamu abaana. Abaana bameka? 5. Oyo maama w'abaana bo mukukuutivu ddala, naye kati abaana alowooza ani agenda okubakolerera bw'abanga yakola ekintu ekifaanana bwe kityo. Kati gwe ku musawo bagamba batya? Abaganda bakinnansi bwe batunulamu bagamba mbu ki? Kati nno abasawo abo kyebabeeredde abazibu nabo ensonga tebajanja, tebagiggusa. Bwakoma bwalaba bwakiraba ate ye aba alowooza nti ate ajja kututabula eri, naye kati osooka ogambe lwaki otya okuntabula n'oli ng'ate nze olwedde ndi bwe nti. Ye alowooza nti bw'anaakyogera tujja kukola ki? Mujja kutabuka. Naye awo waba wakyaliwo enkwatagano eba teriiwo, eba teriiwo. Kati awo olabira nti ndowooza ebiseera ebisinga ebintu ebimu tebiba bituufu. Kati ekitegeeza omukyala yali ateebereza nti oyinza okuba olinayo omukyala owookubiri. Osanga ye omukyala owookubiri gy'ali oba taliiyo? Taliiyo, taliiyo. Naye just bino abasajja bye mubeerako n'obuwala wala. Ate nga mu nsi muno tosobola kubeera awo nga oli ku mukazi omu paka lw'olifa, nga tosobola kwogerako na muntu mulala, tekisoboka. Mu bufumbo bwammwe omukyala ono yali aleetamu nnyo ebbuba ng'alagamu empisa embi nga ki? Ezo nga era womanye eminkudulu gy'abakazi ng'agirina nnyo n'okweraguza. Wamukwatako n'eddagala awaka? Wategeera otya nti yeeraguza? Anti okusinziira enjogera y'omuntu oba omutegeera, ojja kundaba kimaafiya, oba omutegeera nti nja kufa naawe, ojja kungwako, aba akuwooninga. I'm so sorry. Kakati naye ate era sitiiru yadde nga ebyo byaliwo, naye era kale abantu bangi tetuganye, abantu bangi ababa n'abaagalwa, naye nga tasobola mutuusaako kino. Abantu bangi abakola ebikolobero naye tasobola mutuusaako kino, bw'abanga alina kye yali akola nga yali akola nga ye kufuna buganzi ebimutabukira. Bannaye bamaama mukendeeze ku mudagala. Wano omudagala mukyala munnammwe watuusizza bbaawe, newankubadde nti abasawo tebabirambulula bulungi, naye ye okusinziira bw'alowooza mu ndowooza ye ng'omuntu, ebintu omukyala bye yamugambanga amuwooninga buli kiseera, nja kukukola nti bwekiti bwekiti, muli alowooza nti oba oli awalabika muki mukyala we mukyabeera naye oba mwatabuka. Yagenda dda. Yagendera ki? Yagenda anti kati ate alaba sikyalina kyenkola ki kyemuyamba. Alabika omukyala ono yali yakukyawa emyaka nga 2 3 emabega nga tomanyi. Kubanga n'omulimu nze gwe nali nkola, nkomawo kiro, sobola kumanya neeyisa ye waka. Kale manyi omuntu bw'oba naye osobola okumanya nti naye ono omukyala nga yali teyeeyisa bw'ati, kati nga yeeyisa bw'ati, awo omanyira nomanya nti ono omunange yakola ki. Naye nze nali nga nkomangawo kiro, nkomawo kunaaba kwebaka. Oba watuukako tayimu nga bino bino tokyabikola bulungi? Naye era kiba normal, kikugamba nti no munnaye kamukole bwe nti buli alemereddwa. Munnaye balina obusungu, ekyajjula ina kibatabulira ddala. Ng'ogenda kale bagwamu amagezi. At least genda genda naye ondeke, kubanga ondekera obulamu, kuba bwondeka nga nzibye amaaso oba ngenze kunzita. Bw'oba omanyi nti nno kati singa tewazaalayo baana bakulu ng'onaani yali kuleese? Ate nga nnyina bwe yaleka abaana bato abansumbuwa kati n'abakulekera. Omuto asembayo alina emyaka emeka? Keko kolabye kano ka baby aka report. Naye bannange abakyala nga muyina okufuna ekyokubaliisa, mpita mu bugubi okubasasulira we basula. Mwali mukyapangisa? Nali nkyapangisa munnange. Kati maama we ate ye yafa ati? Omanyi emboozi ngitankana butankanyi. Kati maama bwe mmala okuziba amaaso afuna encukwe, nagamba omwana yanzaala omwana ogwo omu, nagamba omwana wange yabadde annyamba, kati ate wuuno naye azibye amaaso, teyaddamu kubeera mulamu paka era twamuziika. Ng'olumbe lumuluma buli kiseera. Awo omukyala we yali akyali maka? Ng'akyaliwo. Omukyala yavaawo mu kiseera ki, mu bbanga ki? Kati agenda kuweza naye emyaka 2. Nga taliiwo? Bw'owezezza emyaka 2 ng'amaaso gazibye? Ngenda kuweza 4. Nkutidde. Oludde n'ekizibu. Ndaba nzikiza. Simanya budde bukya. Omutwe era gukyakuluma? Kati kugera gwaddamu, kati bwe gamala okunziba namala emyaka egi nga tegunnuma. Naye ng'omukyala waali, mpozi omukyala yagenda mu kiseera ki? Omukyala yagenda kuba amaaso gano gaziba 2022. Awo nga gutandika awo January negaziba. Kati ono tetuli mu 2025. 2020 awo mu 3 n'agenda. Like ki ekyamujja awaka? Omukyala yakuwa nsonga kinyumiza bulungi emboozi ntegeere. Omukyala tayogera, agenda okugenda yaŋŋamba kaŋŋendeko ewaffe ebizibu birabika bikoze eki? Biyitiridde. Ebizibu biyitiridde ewuwo, kagendeko ewaabwe. Agendeko alabe yakudda. Kati njagala okutegeera reaction y'omukyala oyo nga bamugambye nti bba azibye amaaso, oba naye yaliwo? Nga weebase n'ozuukuka nga tolaba. Yaliwo kubanga baali n'ono mutaani wange. N'agamba atya? Omukyala n'agamba ki? Tayina kubanga ye bamugamba nti no owaayo oli azibye amaaso. Baali bweru n'oyo naye simanya biki bye yakola ki? Simanya biki bye yayogera. Maama we yakugamba atya nga taata we azibye amaaso? Nga mwe mulaba alaba naye nga ye talaba. Kati ye maama we yagamba ki? Nga balaba tekisoboka ate nga ntunula. Anaazibula. Kati maama n'asirikira ddala okuva ku olwo. Yasirika. N'alinda Christmas etuuke. Yasirika munnaayo. Kati mbeera nejjanga enyiga. Tunyumize. Kakati mbeera awo ne tubeera awo bwe tubeera awo bwe tuvaawo. Kasita badokita bambuuza nti omutwe gukyakuluma nti nedda, kubanga bo baali bamaze okujjanjaba obulumi. Nga baŋŋamba nga bansiibula nga tebalina kirala kye bazzaako. Naye kati okuva mu ssabo mutuuke okugenda mu ddwaliro ezzungu, mwakola mutya decision egamba nti kati omanye eno birabika ndowooza bigaanye atugende mu ddwaliro? Oyogedde bulungi. Era kibi nnyo. Era kino abampuliriza n'abandaba bansonyiwe. Waliwo abasawo be twandibadde tusinga okukkiririzaamu be bazungu, ab'ekizungu, kubanga bo bakebera munda. So ate abalala osanga bateebereza buki? Buteebereza. Omusawo akubulira mu butuufu n'abenkola ey'ekizungu nakyo katukiyite ya kinna, kale ngamba oba nti nayo eraba bano byebagezaako okukola ki? Kubanga waliwo omukyala era mukwano gwa maama yagamba naye nedda, lwaki temututte mu ddwaliro bamukebereko? Muve mu byegundi ebyo naye ebintu ebyo nayo bitwala mumutwaleko mu ddwaliro mubamukebere. Era omukyalo oyo mukyala Mubiru gy'oli nkwebaza, ye yabazibula amaaso, ye yajja n'anteeka mu mmotoka ye nantwala e Rubaga. Awo nga maama wo yafa dda? Nga waali, kubanga era yajja lwa maama. Nantweka mu mmotoka nantwala e Rubaga, naŋŋamba byonna byange bakukebere. Kati omulundi ogwasooka okulaba omusawo optician yagamba ki? Bwe bakebera ne bankuba ekyo ekifaananyi, ne bagamba alina brain tumor. Brain tumor nga tetubitegeera. Era mu budde obwo n'agamba mugire obukadde 8 tukole ki, tumulongoose obwongo. Kaakati bamala otukebera bakubira mukadde essimu nti omwana nno alina ekizimba ku ki, ku bwongo. Naye abasawo basaba obukadde 8 bamulongoose, bakiyabye, bamusala omutwe. Bagamba nti bwe banaakusala ne balongoosa ekyo ekizimba onaddamu n'olaba. Kubanga bagamba amaaso go tegaliiko obuzibu bwonna. Naye kyo kyekyatuula wali omusuwa ogulabisa amaaso ogujja ku bwongo guleetewa mu maaso. Ne mwonoona obudde ne mugenda mu basawo, ate maama wo n'afiira namu n'afa olwa pressure. Bambi mwali very ignorant, ate amaka agali traditional bwe gatyo. Kakati munnange nga maama olwamugamba nga womanya abantu abalala bagamba nedda, omwana oyo bamuteerako akambe musiibule. Ate n'ekirala sente obukadde 8 obugenda kuvaawo. Ne bamutiisa, kyekyamutandaza n'omutta pressure. Bwe bamuteerako akambe, kubanga omutwe engeri gye gwannumamu nga mubutuufu buli muntu yenna alowooza ki bakuloze. Nze nasoose ne nga oba yaba takisi eyo gye wakoleranga. Kakati munnange maama ng'abagamba nedda, sente tetuzikola ki, tetuzirina, mumuleke akomewo abeere wano. Nga bansitula nga banzizaayo mu kyalo, ambeera awo. Abasawo tebagamba nti banaagira bakwayo ku treatment nga bonoonya ssente? Kirina kusalibwa. Kusalibwa. Ebyo munnange mu malwaliro tebikyaliyo, bikyaliyo. Akati nga tubeera awo nga tuddamu kinnuma, ŋŋamba oba ŋŋendeko Emulago. Era nga nzirayo Emulago nga banga nti twagala kati ekifaananyi ate ekiri current, ebyerubaga kati tetukyasobola bikola ki, kubigenderako. Era batusaba ekyo ekifaananyi ekirala, era nga kyebalaba Emmengo Erubaga, era nga n'Emulago kyebakola ki, kyebalaba nga kizimba. Osanga kale awo omutwe we gwakulumira kyali tekinnaba nakugejja, nga just kyetaagamu ka medication katono kikale, obanga kaali kawundu okimanyi? Naye ate bandikitugambye kale. Ate mwagendayo, mwagenda mu basawo, kati baali basanzeewa babagambe. Wagenda okugendayo nga already amaaso gazibye, si kyo? Kati awo ekitegeeza ekizimba kyali kigeze nga tokyasobola kulaba, si kyo? Naye bambi katukusabire Allah akuviireyo akusaasire. Kati bakusaba 8 million okwabya ekizimba ekyo. Ab'erubaga ate ab'Emmengo. Wagenda mu malwaliro ameka? Nagenda mu Rubaga ne Mulago. Ab'Emulago bagamba mmeka? Ab'Emulago tebazoogera. Tebazoogera? Kakitegeeza si bw'ogenda okukozesa. Ogenda kukozesa bano abazoogera. Ate bo ab'Erubaga banga ab'Emulago bo baŋŋamba bugambi nti ekizimba kyekyo kiri wabi. Kwegamba tebaagala kyetantala ab'Emulago. Era baŋŋamba tewaliwo dokita ayinza kugamba nti bajja kulongoosa ekigundi ekyo, kubanga twalinda ab'obwongo, naye nga waliwo bano be bayita babayita ba palliative Babayita batya Kati abasawo? Ogenda akola otya? Kakati nze nalowooza nti oba olw'embeera nga kyetaaga kale kusingako wano nga wempulira abagaba obuyambi ne babatwala ebweru, kubanga nga oba balaba nti kintu Ogende kinene. India? Naye nga sirina ntandikwa Anti awo yonna. obeera olina okubeera Sirina nga abasawo buyambi. nabo bakugambye nti kati Kyetaaga India bwe kiti. Sente weeziti ne bweziti. Naye kati abo abasaba miliyoni 8 bo bakugamba bagenda kulongoosa? Bagamba bajja kunnongoosa. Ba opticians okuva e Rubaga balabika bakisobola. Brain tumor bagirongoosa, nze kyemmanyi, lwakuba nti kale dokita alina okubeera ng'ali very experienced, nga mukugu. Akola ekintu ekyo. Ng'akola ekintu ekituufu. Kati Kakati ku bukadde 8 oyinako bumeka? Sirina munnange maama, nga bwondaba sirina kyennina. Nandibadde ŋŋamba waliwo ebirwadde ebyangu kyogamba nti kikuluma wookola ki wookola, naye nga bwenfaanana bwe nti sirina. Ye mwana wange omukulu. Ate ono yansindikidde message owe Saudi, yani yagambye, "Adija, tuyambireko ku musajja, omukazi yamuloga amaaso." Lidiya yani? Lidiya yani? Mikwano. Mikwano gy'abano? Mikwano gwange. Era omukyalo oyo mwebaza nnyo, afubye nnyo okulaba nga mubeerawo. Okulaba nga alwanirira obulamu bwange nnyo. Alina ne munne era bali bweru eyo, bafubye nnyo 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 okulaba nti mubaawo. Nnyo, naye bambi bakolako ekyo kyebakola ki kyebasobodde. Kyebasobodde. Kale somera abantu enamba yo, yenna asobodde ajja kuwa obuyambi. Bannange abandaba Naye enamba ye teri ku WhatsApp. Abeera mwetaaze ku WhatsApp, osobola either okunoonyaako oba onoonya mutabani we. Enamba eriki? Enamba eri 0755 833 837, 0755 833 837. Yeyo kwe balina okunoonyeza. Yeyo balina okunoonyeza. Bannaye, gwe wenna ayinayo obuyambi obw'enjawulo, noonya ku mwami ono. Bw'oba tosobodde nnoonyaako, nja kubeera nkutuusa ku famire eno bulambalamba. Tusaba obuyambi bwammwe banaye, temukowa kuyamba. Tugenda na mukisiibo. By the way, w'oyamba ogenda kwefunira empeera, so weeyolera empeera ng'oyita mu kuyamba abantu, naddala abeetaaga obwetaavu nga babwetaagira ddala. Kati ng'ono omwami, kati omukyala toddangamu muwulizaako okuva ku olwo? Takuba simu? Ah, ah. Tajja kulaba ku baana be? Ayinza nobba yafumbirwa nadda. Era kisoboka, abakyala kyonna kiba kisoboka. Bakyala mulabe bye mukola bannammwe. Naye nsaba buli andaba kati nga mbasaba n'obuwombeefu, bannaaye, buli alina kaalina anyambe. Mpita mu bugubi okufuna ekyokulya. I'm so sorry. Mpita mu buzibu okufuna aka school fees k'abaana. Enamba yeriki? Nga bwe mundaba, mpita mu buzibu okufuna akasente akasasulira abaana ennyumba, ebyokulya n'obusaati obw'okwambala. Bwebeerayo yenna yenna muzira kisa ng'oli gy'oli, munyambe bannange, munyambe ndabe nga Bannaye, mbeerawo. Foundation mwaka no gisaamu sente singa tetubasumbuwa. Kati singa omwami ono tugenda muwa n'ekyokwambala, naye ne tubagamba muleete ku Habibi Care Foundation sente, muleete sente, mulanga ffe abagenda okulya sente. Ndabe nga ntambuza obulamu bwange mwene embeera yonna gye ndimu, ne bukya noweeraliikirira obulwadde bwo, noweeraliikirira n'obwana ogenda buliisa ki, noweeraliikirira ez'okusoma, noweeraliikirira eza ennyumba. Bannaye, nsaba yenna muzira kisa munyambe, buli alina kaalina. Kati gwe okola mulimu ki? Tonnafuna mulimu, okyayiya, weetaaga genda bweru okolerere taatawo. Nze kyendaba ebyo ebyankyayiya wano e Uganda, bagenda kuwa 50,000 ginakumala ne famire yo. Wali badde onoonya pasipooti n'ogenda waakiri n'omanya nti omwezi ninayo akakadde, tata n'amuwako 50, nange nensigazaako 50. Kale nze kyekyo kyenaali kwagaliza. Olina passport? Bana, eno family ekwasa ennaku, eno family ekwasa ennaku. Oyinza okuwuliriza ebizibu by'abantu ewiiki n'owulira nga n'amatu gazibye weegati. Naye bambi temukoowa kubayamba abantu, mubayambe, mubayambe. Yenna asobodde yamba, gwe kyonna ky'osobodde teekako yamba. Nalabye omukazi mu comment section yeyansitukiddemu ng'agamba, "Adija, simanyanga twayamba omukazi w'amabeere ne tusindika ssente, tewamukomyawo." Abantu abo aboogera ebiseera ebisinga baba tebalina na 100 kye baatuula, kyekisookera ddala. Ekirala, nze siyamba muntu mufiirako. Nabagamba, naddala omuntu eyesomedde ennamba ye, siddamu kumuwuliza. Banaye abantu betuyamba muli bazibu. Abantu benyambye muveeyo, buli omu ajja mbuulire ddira owankubira ku ssimu noneebaza oba nokkiriza okujja mu part tuweebaza abantu, okitegeera? So temumpa nnyo mateeka ku ngeri gye nnina kuyambamu bantu. Omuntu yenna ayagadde nga kivudde ku mutima guyamba omuntu. Otherwise abantu baneno bembaleetera ndebbe wamubatuuzeko ku platform zammwe, nammwe mubasabireko ku buyambi, okitegeera? Mufollowinge omukyala w'amabeere. Namuleeta ogwasooka, ne muleeta mu part 2 nga mufunidde n'essimu, ne mbasomera ennamba ye, ne mbagamba buli yenna ayagala okuyamba omukyala oyo, eno yennamba ye y'essimu, ne muwa n'essente ze nga mulaba mu kamera. Era ne mbagamba omukyala muggyeko emikolo. Siyamba muntu kufiirawo, nyambako ekyo kyembeera nkoze eki nsobodde kozinza aba okuyamba mbeera nabangi. So abeera n'oyo omuntu mukole mu part 1, part 2 paka ku part 20. That is not HK Media. HK Media tuyambako ne tufunako wetukoze eki wetutuuse, okitegeera? Naye nga bambi mwebale kutulaba, mwebale kusubscribinga, mwebale kuwuliriza. Byonna byemuwuliriza tubisiima, byonna byemutulaba tubisiima. Era noono omwami wuno Yiga Godfrey asaba buyambi bwammwe. Enamba yeyesimu agibawadde, atasobodde kumufuna bambi noonyaako, nja kubeera mukutuusaako bulambalamba. Sibula abantu, ssebo. Bannange, mbaagaliza Mukama abatemera ekkubo konna konna ke munaaba munjagaliza.